waliwo buzza lwaki abantu abalowooza abasinga obuli bakutwala nga omuntu atalina magezi waliwo kirowoozezaako has it come to you bulungi bobo yuno omuyimbi gwewagira oba sitagwewagira waliwo sitagwewagira ng'akumala mbu mazimaanyi nga waliwo ebintu byayogera naakuletinga dawo n'ogayi mukama katonda yono gwempagira walusho gye nalabye ku Baba TV naye omwana Simon Muyanga Lutaaya mukama tali kusonyiwa obwedda abubuza ebibuuzo nga ffe abagezi ffe abasobola obitegeera ffekka abuuza ebibuuzo ng'akeneka Bebe Cool abuuza ebibuuzo ng'ateeka ango Bebe Cool okukubibwa naye Simon Muyanga Lutaaya kyovola ndooza bakuyita sa okitegeera obudde babuuza ebibuuzo Bebe Cool n'abiddamu ne ngamba mukama Katonda yuno Bebe Cool ali agenda oyingira emyaka ataano ayina abazzukulu abayimbi balina okubanga bayize from Bebe Cool nti music tosigala ng'oyimba buyimbi you can diversify in a lot of things. Music is not just about singing on a microphone. It is about social capital. Sorry, what have you diversified other than your kuwera mu music? No kanchitwalenga kulebeta. No lebeta omukulembeze gwanga na kuwe nsimbi. Chicho diversifies. Tukola music na chi. Simon Muyanga Lutaaya bodda abuuza ebibuuzo ne birema n'okuddamu Bebe Cool. Okitegeera n'aseka wa majje mu lukufu nga talina kyakkola. Njagala ontunule mu maaso. Mu maaso. Osinga Bobby obugagga. Musinga obugagga. Musinga obugagga. Musinga essente. Ayina bichi gw'oyina ki? Bana Simon yalabisiza Bebe Cool. Naate kale ndaba Lucy manyu obujja kiri nomo kasita nze kuba munsi teri atalina bujja. Most specially nga mwali babiri n'abantu kiri nomo muyinza okuba mwakulira ku kyalo muli bawala bato. Okitegeera omu n'asumuka n'afumbira n'azaalaba n'afuna sente nga gwe tonnaba. Of course owulira mu bubi. Teri muntu atalina bujja. Naye kati waliwo akozesa obujja for motivation agaa naye oli akikoza tenaye kangende enkole. Ne wabaawo n'akozesa obujja okusobola okuletinga okupulinga down omuntu wansi. Okitegedde kye ngamba. Kati Bebe Cool kya suffering. Ate problem gy'alina tamanyi kuddamu bibuuzo. Tamanyi kuddamu bibuuzo biri ideologico. Oba tamanyi kuddamu bibuuzo nga biri oba nkireeta ntya. Tamanyi kuddamu bibuuzo biri byetaagisa magezi mangi. Kyovola kasita kuba nga oyagala akudisappointi nga olinamubuuza ebintu ebiri sophisticated. So Simon Muyanga Lutaaya kye yakoze Bebe Cool bambi yamulabisizza. Okitegeera yalaze emotions nyingi n'alaga buli kimu ne ngamba abantu abamuwagira tabena abeera proud ye kikyali n'ate in fact nekyemwebazaako ayinza okuba nga ye akikola lwa mawule kuba interview yaleese n'etokability. Okitegeera kati waabanga yakikoze lwa views kyanjawulo naye lwabanga yayoleseza n'ate subira mu buba lwa views azizaddamu ebibuuzo bwatu nga biri disappointing lwakwata oluusi bikola tokability naye nga it is not positive it is always negative tokability ate kati kweje emyaka ng'agenda yingira ataano kati Bebe Cool yeetaga positive tokability singa abadde akyali mugiri emyaka emito neyo yandifunye tokability y'ekika kyo naye kati kugina emyaka bantu bangi abamulanga icon abaletinze down. Okitegeera talina kuddamu bibuuzo bwati talina kulabika desperate bwati kweje emyaka singa n'otubadde mu biseera biri ofundako kale naye kati saawa eno. Okitegeera nze kyammazeemu amaanyi bannaaye engeri gye yazeemu ebibuuzo nga emalamu amaanyi ne ngamba yono big size era ndooza big size kati takyali big size kati small size era n'olwekyo ngenda mubonerezaamu kko kansooke nteeke wano kibooko zange kankiddemu Bebe Cool engeri gye wazzeemu ebibuuzo yabadde ekulabisa tokyasaana kukola kuddamu bibuuzo ng'oli mwegi emyaka bwe gityo ola ne Kamiloni eyabikolanga kati agenda asuumuka by the babu Kamiloni amanyi kukola interview ennungi okitegeera naye Bebe Cool ye baaba ezo zibadde zize ezo lwakuddamu bibuuzo bubi naye nga yo yonna Simon Muyanga yakuseetinze.
na soka kubisa bambi tewavuddeyo nga Victor ekyo kyonkubuulira tewavuddeyo nga Victor era walabye